Eyeesimbyewo okuvuganya ku bwapulezidenti ku kkaadi y'ekibiina kya NRM, Yoweri Museveni atalaza disitulikiti ya Bushenyi ng'anoonya akalulu akanaamuzza ku bwapulezidenti. Akubye enkungaana mu bitundu mbadde Katerera, Bunyaruguru ne munisipaali ya Bushenyi Shaka. Akuutidde abantu okomye okwemulugunya ku babba eddagala mu malwaliro ga gavumenti, bwatyo n'abawa amagezi okusaba akakiiko okuva ku disitulikiti akanaalondola eddagala eriba lireeteddwa. Ng'emirimu bwammwana eki mwerondera omuntu wanyu. Aha disitulikiti akaaliho disi disikale kuhana ya ntidisogu tindu kumwesiga imu wana inchi bantu banji mwerondewe umuntu wanyi. Ayongedde konga bagenda okwongera amaanyi mu bikwekwete bikolebwa kubatandikawo obulwaliro ne budda mu kubba eddagala lya gavumenti. Pulezidenti Yennyamidde olwengera ekitongole ekiramuzi gye kirimbulamu abantu abasangibwa nga babbye eddagala lya gavumenti nga bano abalagidde okukyusa mu nkola. Abantu era bamuloopedde ebisolo by'omu nsiko bibaliira emmere yaabwe, ssaako n'eggoonya ezibalyanga ebisolo biva mu kkuumiro ly'ebisolo erya Queen Elizabeth, bwatyo n'abasuubiza okukolagana n'ab'ekitongole ky'ebisolo ekya Uganda Wildlife Authority okulaba nga bateeka enkomera ku kkuumiro lino okutangira ebisolo okuvaayo. Ategeezezza nti mu nkola eno baakubugiriza waya z'amasannyalaze ku nkomera. Abo wadde amagezi okulima amajaani kubanga ebisolo by'omu nsiko bigatya. Kulukinga amajaani naye nga wahinga kamurali ebintu ebyo emyogo egyo esatu heine okwerukukanga n'okukira munongo enjojo zikabura kwija omu misiri yitu. Abakakasizza nga bwagenda okwongera okuleeta enkulaakulana mu kitundu ekyo ng'ayita mu kubaza embeera amasomero, enguudo, okwongera eddagala mu malwaliro ga gavumenti n'ebirala ebigasiza awamu abantu. Buli muruka gugira essomero lya gavumenti deero buli gomborra eno kubeera n'essomero lya secondary. Za secondary zanyu n'endebe za gavumenti niina. Habat Kavuma yakusakidde gule eno ku lwa Bukedde TV.